wow webale kubanga okyekumidde ku Delta TV ekumira ku tiko okumanya atenge kwagazisa okukola olw'omubala gwayo tukole nzeke fasi mayumba kubuuzaako ti osibye tamunaffe gyebale egyo tusizaako engalo ate naawe agenda ku mirimu tukwagaziza ekiseera ekirungi nina munange Lukyamzi Isaac ku lwabo naffe ab'olulimi olw'obubonero tandike n'ebikulu ebigalimu nga bulijjo ebikulu mu Masukkulumu tumweralikirira tuli bulindaala okulaba nti amateeka gonna ge bagenda kuyisa ejja kugasamwe ebyo bye muteesa tebijja kuyita ebibiina ebirwanira abakozi birayidde okusimbira ekkuuli omusolo ku kittavu ky'abakozi In the 70s, obviously, we were not welcome back to Uganda because we had been expelled. abayindi balemedde ku ttaka ly'ettemangalo palamenti n'eyita mu Sinzeyi Stephen Kavuma Richard Byalugaba okubitebya agamba nti ava mu ofiisi wa muduumizi wa poliisi watandika ddi okukola mu poliisi abadde yakafera abantu 100 nga yeeyita kyatali agombeddwamu obwala the parliamentary commission because you're in charge of these affairs of the parliamentarians nga tudimandinga basasuleko nalebwa ezange mujja kuzikomyawo era omubaka Tone Nsubuga Kipoyi akubye olukiiko oludukanya emirimu mu palamenti mu kooti lwakujja nsimbi ze ku akawunti kyekyo izooba erituzoobya eryomwakanya mwaka 2019 naku z'omwezi ziri 14 nze Kefasi Muyumba Masukkulumu gatandise naga ebibiina ebirwanirira embeera z'abakozi bikunze abaka ba palamenti abakiikira abakozi kusimbira ekkuuli enteekateeka y'okussa omusolo n'okuteekawo obuwaayiro ku musolo gw'ekitabu ky'abakozi ssentebe w'ekibiina kya Notu Asha Wilson Owere agamba nti Ebbago eryayanjuddwa gavumenti eri palamenti lirimu ebirumira era nga bakuwa ebirowoozo ebiwakanya enteekateeka eno. Olunaku lw'eggulo gavumenti yayanjudde Ebbago ery'okukola ennongooseza mu mateeka agafuga ekittavu ky'abakozi nga mu Ebbago lino gavumenti yakujja omusolo ku kittavu ky'abakozi. Wabula kino kiwawaazizza amatu g'abakozi nga bagamba nti ensimbi zaabwe ze beeterekera baba baziggyako dda omusolo. Mu kafubo ke tubaddemu n'akulira ekibiina kya National Organization for Trade Union NOTU nga kino kirwanirira embeera z'abakozi Wilson Asha Owere ategeeza nti Ebbago lino lirimu ebirumira era baakulirwanyisa. naye nga mbakubira omulanga abakozi bonna mu ggwanga temweralikirira tuli bulindaala okulaba nti amateeka gonna ge bagenda kuyisa ejja kugasamwe tejja kubajjako kintu kyonna. Wilson Owere agamba nti okujja omusolo ku busiimo bw'abakozi si kirungi era tekiri mu mateeka kubanga abakozi ensimbi ze batereka mu Nssf ziva ku musaala oguba gwaggyibwako dda omusolo. Si kirungi kubanga eno sente zabukadde ate sente zino beeterekera ng'omuntu buli mwezi bagijjako omusolo. Wano waasinzidde n'ategeeza nga bwe bagenda okukunga ababaka ba palamenti naddala abo abakiikirira abakozi okusimbira obuwaayiro obukyamu obuli mu Ebbago lino ekkuuli era bwe kiba kisoboka busuulibwe mu kasero. Abakiikirira abakozi twogere n'ababaka buli mukozi njagala ayogere n'omubaka we ali mu constituency ye tulabe nti ekintu kino tukikwasa n'amaanyi. Ono era agamba nti kisaanye abakozi bafune ensimbi zaabwe nga zijjudde kuba baba bazikolerera dda nga ne gavumenti okuzibakuumira nayo efunamu kubanga bazikozesa ne bafunamu amagoba. Wabula agamba nti bakuwagira ebirungi ebiri mu Ebbago lino era nabo bakuwaayo ebirowoozo byabwe abakozi basobole okufunamu. Abeere nga yeeterekera sente n'abo baneekolera ejjange kubanga nabo bafuna obuzibu bwe babanga bo bakadiye
kubanga buli gye bafuna gye balya. Kinajjukirwa nti waliwo n'ebbago eryaleetebwa gavumenti era mu mbeera y'emu. Wabula ababaka ba palamenti ebiina ebirwanirira abakozi nga kwotadde ne minisitule y'abakozi nabo baabigoba. Mike Mutebi, Delta TV Amasukkulumu. Yabala nnyo omuzira Mamba Mutebi. Abamu no ku bayindi abaagobwa yali President wa Uganda Idi Amin okuva kuno mu mwaka gwa 1972 abaali bannannyini ebintu ebigambibwa okweddizibwa abantu ssekinomu n'abanne mu gavumenti. Olwaliwo balabiseko mu kakiiko kakosase okwekubira endulu gye kali ku nsonga z'ebintu byabwe omuli n'ebizimbe ko n'ettaka. Bano bagambibwa okuba nti bannannyini ttaka ly'ettemangalo babaleetedde akakiiko okuyita abasongeddwamu ennwe mu nsonga eno bajje bongere okubaako bwe battanya n'okunyonyola ku beetiddwa okuliko era nga amyuka Ssaabalamuzi wa Uganda Stephen Kavuma, omusuubuzi Amos akulira National Social Security Fund Richard Byaruhanga n'omuwandiisi w'ettaka Sala Kulata. Abagambibwa okuba bannannyini ttaka lya ttemangalo abayindi abaagobwa okuva kuno mu mwaka gwa 1972 basibye mu kakiiko ka Parliament akalondola ebitongole bya gavumenti akakosase akakubirizibwa omubaka wa Makindye East Ibrahim Kasozi nga beekubira enduulu ku ngeri ebyabwe gye byatwalibwamu abantu ssekinomu. So I thank the Honourable Chairman, the late Council and members of the committee for giving us a time to be heard. It really means a lot to us. But when we looked at the documents that were filed, when we transferred the titles, the signatures are clear forgeries. The signatures of my dad. My dad in his last years, before he passed away in 97, was incapacitated. He could not even sign his name. He was totally incapacitated. How could he have gone and signed a document in Uganda when he was supposed to have passed away in February 97 and the document is signed June of 97. Akakiiko kabuuliriza ku ngeri ettaka lino eriwerako yiika 366 eryali ery'abayindi bano gye lyatundibwamu Amos ne yali Ssaabaminisita John Patrick Amama Mbabazi nga baliguza ekitongole kya Nssf mu mwaka gwa 2008. Okusinziira ku famire eno ebadde ekulembeddwamu Nazi Musa egamba nti ettaka lino lyali lya kitaabwe Muhammad Hassan Nali ng'era baalifuna mu mwaka gwa 1924 nga Idi Amin tannabagoba era nga kyabeewuunyisa ate oluvannyuma okukizuula nti Amama Mbabazi ne Amos bagamba lyabwe. When the government called for repossession of property in the first call, why didn't you go through that process to repossess your property? When we were settling in Uganda, in Canada in the 70s, obviously we were not welcome back to Uganda because we had been expelled. Who forged the signature of your dad? I want to know if the actions that you took against that lawyer. Bano kati baagala akakiiko kabayambe baddizibwe ettaka lyabwe. Kino kivudde ku kubanga bano bawandiikidde ekitongole kya Custodian Board enfunda eziwera okuva mu mwaka gwa 1983 nga basaba okweddiza ettaka lyabwe wabula nga balimbibwa nga bwe lyabaweebwa edda. In 1993, we wanted the land back. We wanted our land back. This is how we started off. Obviously, we were given possession and we were young. We wanted possession. We went. Azze kutuwa bujulizi kulaga na kusaba parliament emuyambe balabenga beddiza ebintu byabwe kubanga ba repossessinga ne bafuna certificate nene balemererwa okutakinga possession. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko kano omubaka wa Makindye East Ibrahim Kasozi kijja kwetaagisa okusooka okuwulira oludda olugambibwa okutunda ettaka lino akakiiko kalyoke kasalewo ekyenkomeredde ku nsonga eno. Akakiiko kati kayise yali amyuka Ssaabalamuzi Stephen Kavuma, omusuubuzi Amos akulira Nssf Richard Byarugaba n'omuwandiisi w'amataka Sala Kulata bannyonnyole ku by'ettaka lino. Akulu nti liizi yaabwe bw'eba ekyaliko tokkirizibwa kukyusa kyapa ekyo kiwa muntu mulala. Naye kyaliwo nti liizi yaabwe yali ekyaraaninga naye ettaka ne litundibwa. Ekyokubiri nti baakyusa ebyapa we bituula. Singa Nssf yakola gye bayita due diligence ettaka eryo teyandiruguze naye nsuubira nti tebakikola baamala gagula kati tubalinze tubabuuze batukakase oba Abannayuganda babagulira mpewo oba babagulira kituufu nga bajja bahandolinga ensonga eno. So tubayise bajje bongere okugirambulula tulabe oba bano be batuufu oba nze ye mutuufu tusalewo tulabe tu parliament esalewo ekyokukola ku nsonga eno. Ettaka lino liziribaako obugugulano era ng'ensonga z'obwannannyini ne gye buli eno zikyali mu kkooti era nga lisangibwawo ettemangalo mu Busiro.
Shamim Naiga, Delta TV, Amasukkulumu. Amasukkulumu ku Delta TV. Poliisi eriko omusajja gwekutte abadde yita omusirikale wa poliisi ng'ava mu ofiisi ya IGP ng'ono kigambibwa okuba nti nno abadde atandise okubeera ng'aguyaguya abantu nga bategeeza nga bayinza okulagira abantu bwe bateebe abaali bakwatibwa okumanya omugezigezi yakuguza ekibiro no bamukwatidde nga yakafeera abantu abasoba mu 100. Polisi ya CPS wano mu Kampala ekutte omusajja Kigondo Ismail ng'aweza emyaka 33 egy'obukulu nga mutuuze w'ekyanja mu ggombolola y'e Nakawa ng'abadde afeera abantu nga yeefuula omusirikale wa polisi. Okusinziira ku mwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeezezza nti ono okumukwata kiddiridde abantu abawerako okuvaayo ne beekubira enduulo nga beemulugunya ku musajja ono. Nga yeeyita owa polisi oluusi akubira ba DPC ba OCs simu anti akubanga ni namba ya UTN ngagamba nti ava mu ofisi wa omuduumizi wa polisi IGP n'alagira ba DPC oba OC waliwo omusibe ng'ali mu kaddukulu ali bamutee. Mu ngeri eyo abantu bangi ne bavaayo nga bemulugunya anti lwaki ono atusaba sente atulyako sente zaffe mu lukujukuju ne batutukirira naffe ne tutandika okunoonyereza ne tumukwata. Kigondo Ismail omutuuze w'ekyanja abadde yeekweka kamera zaffe nga tayagala kumukuba bifaananyi olw'abantu abangi bazaafera. Poliisi etegeezezza nti ono abadde afera abantu n'abalimbalimba nga bw'akolera mu yafeesi yaduumira poliisi mu ggwanga nti era alina obuyinza okulagira abaduumira poliisi ez'enjawulo ne bata abasibe baabwe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeezezza nga bwe batera okufuna emisango egy'ekika kino ng'abantu beefuula abasirikale ne banyagulula abantu. Ono wano wasinzidde n'asaba abantu okubeera abeegendereza n'okusookanga okwebuuza ku poliisi ez'enjawulo nga tebannawaayo ssente eri abafere abalinga Kigondo Ismail. Kati kyokukubiriza abantu kulanga nti babeere bagendereza nnyo. Si buli omu ali akutuukirira. Mubuuze identity card we bagye tuyita warrant card. Akolera mu station ki oba namba force number waliwo kye tuyita force number. Namba ye ki. Okumanya Kigondo abadde tawena asangiddwa ne layini y'essimu eya poliisi ng'oyinza okulowooza nti musirikale. Anet Nakaibale yabaddeyo ku Delta TV Amasukkulumu. Ngwebityo ogw'okulya gwasuula wammese mu kita. Ensonga y'okutema obukolebwa ku bavuzi ba pikipiki ez'akaziwaako eya bodaboda zandibanga zongedde okujulira kakati zoolekedde Paalamenti yenavaayo n'obulambulukufu butebe basobola okwenganga ettemu lino. Kakati kino kiddiridde omuvuzi wa bodaboda ennyendo mu Masaka amanyiddwa nga Godfrey Lubega yasalibwako obulago oba yakufumitibwa ekisooka obulago ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi guno bwe yali aliko abantu baatise 2 n'oluvannyuma omubiri gwe ne gusuulibwa wabbali w'ekkubo okutuusa na kataba tatwalibwanga mu ddwaliro kutuusa alwe bamututte wali Lubaga. Embeera ya Godfrey Lukwago eyungula amaziga oluvannyuma lw'okusalibwa ekisooka obulago n'asuulibwa ku mabbali g'ekkubo abatemu ne bakuulita ne pikipiki ye. Ono tumusanze Nateete ng'agalamiziddwa mu kakubo kakabuyonjo emu muganda we gy'akolera nga taasulewo taasibewo yali ku nyumwa gy'abantu. Benard Kawukinga ye mujjanjabi w'omulwadde ono annyonnyodde engeri muganda we abatemu gye bamutulugunyaamu n'okutuusa okumusala ku bulago. Basala bulaza wange ne bakuba essimu ng'aliddwaliro abamutadde mu ddwaliro ng'embeera mbi. Nengenda newola obusente nengenda mu kyalo nsanga mu ddwaliro naye ng'embeera mbi nga bakamala omutunga ekiwundu ng'embeera mbi. Kawuki agamba nti muganda we yatwalibwa mu ddwaliro omuzira kisa ngono yali wa poliisi era nga bafuna obujjanjabi obusookerwako nga bwannyonnyola. Embeera eno yewalirizza abavuzi ba bodaboda saako Abibu Bwembo okwekolamu omulimu okulaba nga batwala Lubega mu ddwaliro e Lubaga nga basonze ssente saako okuwaayo ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Soke tufune ssente eziyambako eziyamba ku mulwadde tweyanziza bannange. Bano nga bakulembeddwamu Abibu Bwembo basuubizza okutwala okwemulugunya kwabwe mu Paalamenti ku Lwokubirirwa Ssabbiiti ejja nga bagala Paalamenti ennyonnyole wa bodaboda z'abantu gye zitwalibwa saako okunnyonnyola ku musolo gwa third party D we guyambira abavuzi ba bodaboda. Bodaboda abali wano n'abatali wano olunaku lw'Olwokubiri tugenda kwekolamu omulimu tutwale petition mu Paalamenti nga tugenda
ku nsonga zino bbiri wammanga. Esooka constitution ya Uganda ewa poliisi omulimu gw'okukuuma munnayuganda n'ebintu bye. Ababodaboda abafa ne boda zaabwe ne zibula ani azivunaanyizibwako? Abibu Bwembo avumiridde engeri gavumenti gyekuttemu ensonga z'ababodaboda gy'agamba nti si ya bwenkanya. Kuba tulaba bannaffe abatukulembera. For example, bw'oyogera ku parliament bayisa ssente z'obujjanjabi ne bayisa n'ez'amaziika. Bwe bafa ffe tubaziika balina za ambulance ennungi kati bayisizza nga n'ab'eŋŋanda zaabwe nga bazadde baabwe nga ffe tubajjanjaba. Abavuzi ba bodaboda betusobodde okwogerako nabo bakukkulumidde gavumenti olw'okukwatanga abatemu ate ne bateebwa era ne basaba okuweebwa akakisa okukola ku bantu bano. Ajja nakukwata bwakwata nakuutta ye bwe mukwata omutereka buteresa eri nemu emirembe gyayagala singa nawe bebakwata babatuwa naffe ne tubakolako baweebe amaduuka agatema waliwo n'abamu ku bantu abalumirirwa abaana baabwe abakoowodde gavumenti okukomyawo akalabba oba olyawo kyandiyambako okumalawo obutemu mu ggwanga. Abantu abatta ababodaboda bateekeko akalabba wakiri abo be bakwata abassi basooke babasse kalabba babatte ne bana abatta bano bayigire ku abo. Tuyambe gavumenti etuyambe anaye olowooza ate waliwo abantu abeefuula kati omuntu okukwata oyo omuntu abeera amumanye. Oluvannyuma Godfrey Lubega ateekeddwa mu mmotoka n'atwalibwa mu ddwaliro Lubaga okwongera okufuna obujjanjabi. Christina Kimuli, Delta TV, Amasukkulumu. Wow, simawulire malungi webale nnyo omufumbe Nakimuli. Olwaliro ekitongole ky'ebyobulamu kikakasizza nti omusujja gw'ensiri gweyongedde okwegazanyiza mu ggwanga lya Uganda era nga bino byasangiziddwa Minisita Dr. Jane Ruth Aceng. Kati nno awasinziddewo n'ategeeza nti Bannayuganda basaanye obutejjanjaba okujjako nga bamaze kuzuula ddala kye bajjanjaba gwe musujja gwennyini ogw'ensiri. Okusinziira ku kitongole ky'ebyobulamu wano mu ggwanga, omusujja gw'ensiri gweyongedde wabula ng'ekisinza okugufuula omukambwe ennyo kwe kubeera nti abantu abamu bejjanjaba nga tebasoose kumanya kituufu kibaluma ate abalala tebamalaayo ddagala. Minisita y'ebyobulamu wano mu ggwanga Dr. Jane Ruth Aceng agamba nti kino kiteeka obulamu bwabwe mu matigga anti obuwuka bumanyira embeera y'eddagala ng'ano babeera balina okukyusibwa eddagala ne bateekebwa ku mutendera ogwokubiri ekintu eky'obulabe. Instead of reporting to a place where they can get treatment fully and completely, they start from the clinics and take half doses. Buy your ACTs, take half the dose, it is incomplete. Go to the next one, take half the dose, it is incomplete. So that by the time they get to the actual place to get full, complete treatment, they've already developed resistance to the other drugs. And that is why I have made an appeal that report to a facility where you can be treated well and treated properly. Ekitongole ky'ebyobulamu kigamba nti kino si kipya omusujja gw'ensiri okulinnya anti buli nkuba lw'etonnya babeera bakisuubira. Okusinziira ku kunoonyereza okwafulumizibwa mu Jjuuni w'omwaka oguwedde, abantu abafuniramu omusujja gw'ensiri baali akakadde kamu, wabula kati okunoonyereza okwakoleddwa omwaka guno ne kufulumizibwa mu mwezi gw'Omukaaga. Omwaka guno abafuniramu omusujja gw'ensiri baali akakadde kamu mu emitwalo 4. Abantu abafa omusujja gw'ensiri bagenze bakendeera nga mu mwaka 2015 abafa baali 610 ne bakka ku 508 mu 2016 ate mu mwaka 2018 abafa olw'ekirwadde kino baali 3000. Ebimu ku birinnyisa omusujja gw'ensiri wano mu Uganda kwe kubeera nti abantu tebeeyambisa bulungi butimba bwa nsiri, abamu bagujja mu byalo nga bagenzeeyo, abalala omusaayi gwabwe gubeera tegulina maanyi bulungi galwanyisa buwuka obwo. Omusujja gw'ensiri gwa bulabe nga gusobola okukosa ebitundu byo by'omunda ng'ekibumba n'ensigo ssaako n'obwongo. Kati disitulikiti ziri 65 ezikoseddwa omusujja gw'ensiri. Ebitundu ebisinze okukosebwa omusujja gw'ensiri kuliko West Nile, Acholi, ebitundu bya Lango ebimu, Busoga, Bunyolo, ebitundu bya Buganda ebimu, Kalamoja, ebitundu bya Teese ebimu, Eastern Region ne Western Uganda.
Engeri omusujja gw'ensiri gye gukosa ennyo abaana abato n'abakazi abali embuto, gavumenti yakwongera okubagabira obutimba bw'ensiri mu malwaliro nga bazadde era gye bujja bakugabira bannayuganda bonna obutimba bw'ensiri. Fast tracking the implementation of the 2020 long-lasting insecticide-treated net mass campaign, which should take place either in October or November this year. We are also introducing new channels of long-lasting insecticide-treated net distribution, considering areas such as distribution in schools in selected districts with high malaria burden. Kola bino okwewala omusujja gw'ensiri. Okwebaka mu katimba k'ensiri buli kiro, funa obujjanjabi ng'omaze okwebuuza ku musawo eddagala limala eyo ly'obeera oweereddwa, saanyaawo ensiko ekwetoolodde wamu n'amazzi agalegamye. Abakazi b'embuto mukyalire abasawo nga bwe kisaanidde. Bitana Kenge, Delta TV, Amasukkulumu. Ewa omubufu we mutugenda kutuuka mu katuuso kaffe kanaka manya byole mugenda okwongera okumanyira emigaso egifumbekedde mu butto akolebwa mu kibala ekimanyiddwa nga olive oba zaituni. Olwo nno omanye nti ddala osobola bulungi nnyo okusala omugejjo kubanga muno mu butto ono temulimu masavu. N'oluvannyuma tugenda kuwumuzamu tukomewo n'Amasukkulumu. Abakugu mu ndwadde eziva ku mugejjo bagamba kizibu okuteekako omubiri ogutali gwa kyeyagalire ng'okozesa butto akoleddwa mu kibala ki olive. Butto ono alimu amasavu agakoleddwa mu kibala kino eky'obutonde era tosuubira kugejja nnyo ng'omukozesezza mu bintu by'ogenda okulya. Butto wa olive ayongera amaanyi mu kugumya amagumba era ayamba nnyo enkula y'obwongo mu baana abato. Ono era mugagga mu vitamin E ekiriisa eky'omugaso ennyo mu bantu abakuze mu myaka. Kati abadde agenda okulya ekintu kyonna ng'okisiise, fuba okulaba ng'okozesa butto wa olive kuba wa mulembe nnyo mu kukuuma omubiri gwo nga mulamu bulungi. Manya by'olya. Wawe dakika zewerekedde ziweza 23 ezeganye essaawa 3 z'ekyo ky'olunaku lwaleero. Ekitulu ky'Amasukkulumu ekyokubiri kitandise n'agabatuuze okuva e Karamoja. Bano balumiriza omukungu wa gavumenti Peter Omodoyi avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka mu ofiisi ya Ssaabaminisita Karamoja. Ono tabbye ettaka asula Nyanama ate nga aliguza ekitongole ki Uganda Investment Authority ekivunaanyizibwa ku basigansimbi. Ettaka eryogerwako liwako liika 1400 n'omusobyo nga lisangibwa mu disitulikiti y'e Napaaka mu muluka gw'e Kawutako mu bitundu ebyeyo e Karamoja. Abatuuze okuva e Karamoja mu disitulikiti y'e Napaaka nga bakulembeddwamu Ditoko Zakaria namukadde w'emyaka 71 balumiriza omukungu wa gavumenti Peter Omodoyi avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka mu ofiisi ya Ssaabaminisita Karamoja okubba ettaka lyabwe ate n'aliguza ekitongole ki Uganda Investment Authority ekivunaanyizibwa ku bamusigansimbi. Dr. Lukol Makpoy ng'ono mukulembeze mu muluka gw'e Kawutaku agambye nti Peter Omodoyi emitendera gye yafunamu ekyapa ky'ettaka lino tegyali mituufu. Most important thing here is for this land to go back to the people of Kawutaku. And those who are claiming for this land should really be prosecuted because it's criminal to sell land which is not yours. And also for UIA just to rush, Uganda investment, just to rush and buy land without doing due diligence, without finding out how my brother Peter Omodoyi acquired this land, whether there were conflicts over this land, I think it was wrong. Ono era amulumiriza okwekobana n'akakiiko akatwala ettaka mu ggwanga ssaako n'abakulembeze abamu mu kitundu ne bafuna ekyapa ky'ettaka ng'abantu abalivunaanyizibwako tebamanyi. Makpoy agambye nti abantu bangi tebakyalina wa kusula ssaako n'okulimira emmere ekyongedde okuteeka obulamu bwabwe mu matigga. The people of Kawutaku who are scattered by insecurity have had no opportunity now to come back to their land. The people cannot access land for cultivation, for growing crops, yes, love, and so on. So
it's really a big issue. Wabula akakiiko kategeeza nga bwe kagenda okwongera okunoonyeza ku nsonga eno okusobola okukomya abakungu ba gavumenti abagufudde omugano okutwala ettaka ly'abantu. Wano era omulamuzi w'akakiiko Catherine Bamugemereire wasinzidde n'ategeeza nga olunaku olw'enkya bwe bagenda okukwata ku nsonga za Lieutenant General Otema eyakozesa eggye lya UPDF ne babba ettaka lya Nancy Oliema erisoba mu yiika 3,000. In which the family of the late Orema is contesting land that is now held by General Otema. We really do apologize that the overflow has affected you, and we shall continue with the hearing of your matter first thing tomorrow morning. But this should help us to then allow time to complete this matter. Akakiiko kakyagenda mu maaso n'okunoonyeza ku nsonga z'ettaka. Nicholas Nduga, Delta TV, Amasukkulumu. Webale nnyo omufumbe Nicholas Nduga. Yali omubaka wa Parliament atiikiranga ebitundu ebya Bubulo West mu district y'Emanafa. Tone Nsubuga Kipoyi awazeewaze abakulira emirimu mu Parliament n'abakuba mu bugazi amateeka gwabalanga gwa kubeera nga bajja ssente ku akawunta ye mu bumenyi bw'amateeka. Omusango yagoloopye ng'ayita mu bannamateeka okuva mu Sanyu and Company Advocates. Tone Nsubuga Kipoyi eyali omubaka wa Parliament ng'akiikirira abantu b'e Bubulo West mu district y'Emanafa ng'ayita mu bannamateeka be okuva mu Sanya and Company Advocates yaddukidde mu kkooti enkulu ewozesa emisango gy'engasse. Ono yawawaabidde olukiiko oluddukanya emirimu gya Parliament nga lulumiriza okutwala ssente ze ezisoba mu bukadde 400 okuva ku akawunta ye. Filed a suit on 9th August this year. Filing there to parliamentary commission because you're in charge of these welfares of the parliamentarians. We are demanding our $1,468 million. Munnamateeka ategeezezza nti basazeewo okuddukira mu kkooti kuba olukiiko luno okuva lwe baaluwandiikira ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omusanvu teruwabaddamu ku kwemulugunya kwabwe. Ne tubawa ennaku 14 nti batuwandiikire batugambe batutegeeze baaziggyako batya. Twabawa nnaku 10 twabasaavinga nga 19 ogw'omusanvu paka nakati tebatuddangamu. Omuntu alina ensonga lwaki wajjako ssente ku akawunti owandiikira abantu n'obalaga ensonga ki lwaki waziggyako. Kipoyi kati ayagala kkooti eno erangirire nti ebikolwa by'olukiiko oluddukanya Parliament okujja ssente ku akawunta nti kyali kimenya mateeka. Ono era ayagala kkooti eragire olukiiko luno lusasule ssente ezo zonna ku bazaaliza mubaka. Abantu essente ezo baaziggyirako mu lukujjukuju kkooti eragire nti ssente ezo baziwe client off kubanga zaalizize zaalina ku akawunti ye ne baziggyako mu lukujjukuju bamuwe damages singa essente ezo zaaliko zandikoze amakulu. Bannamateeka ba Kipoyi bagamba nti ssente zino baaziggyako wakati w'omwaka 2011 okutuuka mu mwaka gwa 2014 we yabeerera omubaka wa Parliament. Kati akakiiko akaddukanya emirimu gya Parliament kakuteekamu empoza yaako essaawa yonna. Anet Nakaibale yabadde ku Delta TV Amasukkulumu. Amasukkulumu ku Delta TV. Abatuuze b'omu Lusanja bwe bamenyera amayumba gaabwe beewunyisiddwa okulabika nga ate waliwo bawanyondo ba kkooti oba bayinza okuyita abapunta nga batandise okusimba ebikondo ku ttaka lino ate nga kkooti si yalagira. Bano era nga baliwamu n'amyuka ssentebe waabwe w'ekyalo bategeezezza nti babadde tebakimanyi nti ettaka kkooti iragira ate balisimbeko enkondo. Olwaira abapunta ettaka mugagga Merit Kyoncho lyakaanira n'abatuuze b'e Lusanja bazeeyo ku ttaka lino nga kkooti bwe yalagira bateekewo ensalosalo ezawula ekyalo Lusanja ne Ssekanyonyi. Bano wabula baleese emmotoka nnamba ey'emiti okusimba nga kino kitabudde abatuuze b'e Lusanja abakiwakanyizza. Nze ne bagambidde abantu ba Kyokyo ko bonedda mbu meeya simanya looya mbu yabasinzi. Oyogedde ate bannaleeta bikondo. Oyogedde ati ne mugayogera ku ssimu ng'ayogera nga Wandali. Abatuuze bagamba nti kkooti teyalagira kusimba bikondo mu bibanja byabwe nga bano kye bakola era nga tebakisanyukidde. Ne bwe twali mu kkooti nzijukira omulamuzi yasaba abasaveya bajje bamulageko layini emu esembayo eno. Kati simanyi oba kye bazze okukola kubanga baali batugaye bajja tukuyita mu chairman waffe batubuulire nti bagenda kujja kuba baali basuubira tuyinza obayisa obubi. Kati simanyi oba kye bazze okukola oba bazze mu kigendererwa kyabwe kirala
oba mulamuzi ye yabatumye kuba basimbye ebikondo neffe tetugenda sooka bijjawo tulinde omulamuzi tuwulire kikyanagamba. Amyuka ssentebe w'ekitundu ky'e Lusanja Matovu Ben ategeezezza nga watalabangako bbaluwa kuva mu kkooti ng'etegeeza nga abapunta bano bwe bagenda okusimba emiti mu bibanja byabwe. Teri bbaluwa nga twatufunye kweraga nti bagenda kujja bapime ettaka lya Kikyoncho weriko. Era bwe baba bakoze byabwe kuwaabwe ng'abantu oba mu interest za Kikyoncho. Abatuuze bategeezezza nti ebikoleddwa olwaleero tebiri mu mateeka. Abapunta tebatukkiriza kukwata bifaananyi nga bakubawo ebikondo mu ttaka lino. Omugagga Kikyoncho agamba takirinaako buzibu ekyokusimbawo ebikondo era alabudde abatuuze abaddemu okuzimba amayumba nti ajja kubamenya singa kkooti esalawo nti bwe bali si waabwe. Kkooti yakugenda ku Lwokutaano lwa wiiki eno okulambula ettaka lino. Eggwa eno sakiddwa nti Nakayibaale ku Amasukkulumu. Weewaawo Bannayuganda bawangalira emitala w'amawanga abasazeewo okuleeta kuno abasigansimbi okukola ogw'okubeera nga bafunza ebbula ly'emirimu kwabo. Bano nga bakulembeddwamu Isaac Kigozi owa East African Partners batuteko ne basigansimbi bano ne omukuza w'ekikolo eggwanga Rebecca Litwala Kadaga. Uganda limu ku mawanga agasingamu ebbula ly'emirimu okusingira ddala mu bavubuka, ekintu eky'obulabe ekirina okusalirwa amagezi. Kino kiviiriddeko Bannayuganda abawangaalira emitala w'amawanga nga bayita mu kampuni ya East African Partners okuvaayo okulaba nga basalira ekizibu kino amagezi nga bazze ne bamusigansimbi abatali bamu. Kigambibwa nti bano baakutandikira mu bitundu by'e Busoga era nga olwaleero basisinkanye sipiika w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Litwala Kadaga ku Paalamenti ne bamulambululira enteekateeka eno era ng'agisiimye kubanga eno yakugasa ekitundu ky'e Busoga. Welcome our tourists. They were brought by our son, Isaac. This one is Haji Walusenge's son. I think you remember him. He does a lot of promotion for tourism. Okay. Looking to see if Uganda and Kampala might be the right place for them to make a hub to expand their. Down to Burundi, to Rwanda, to Kenya. This is a place to be. That's what everyone is telling us, and we're learning. And wabula bano ku nkya bakedde ku woteeri ya Minisitiri wano mu kibuga Kampala ne basooka kubangula Bannayuganda ku ngeri gye basobola okwetandikiramu emirimu okwegobako ekizibu ky'ebbula lyagyo. Or what you're trying to do is stay involved, stay active, stay creative, stay passionate, and stay busy. And you can't just say I'm 65 years old, I need to be conservative. It depends on who you are and how much money you have saved. And likewise, as a young person, 25, 30 years old, you may not be a risk taker. Isaac Kigozi nga yakulembeddemu bano atunnyonnyodde ekigendererwa kyabwe mu kwagala okuleeta bamusigansimbi ate abasomesa n'abantu ku ngeri y'okwejja mu bwafu. To link businesses from America to Uganda. We've been doing this now for the last 10 years and working primarily in the last 2 years on North American companies opening up opportunities for diasporans to find a clean pathway to investing their funds in Uganda. Bano olunaku olw'enkya bakukyalako ewa Kyabazinga wa Busoga okwongera okubangula abeeyo ssaako n'okulaba bwe bayinza okuteeka ensimbi okulaba nga batonderawo abeeyo emirimu. Mu Kibijja ky'abasinga Delta TV Amasukkulumu. Wow. Gavumenti ya Japan edduukiridde eddwaliro ly'abaminsani ery'ekitovu bwe bawadde emmotoka ya ambulance okwongera okutumbula ebyobulamu mu kitundu ekyo. Eddwaliro ly'abaminsani limaze emyaka egisoba mu 2 nga teririna ambulance oluvannyuma lw'eyaliwo okufuukaganyiganya. Omukolo gw'okukwasa abakulira eddwaliro lina ambulance gukoleddwa ambasada wa Japan Kazuwachi Kameda ng'ali wamu n'omusumba eyawummula ow'e Masaka Yohana Batista Ggwa. Avunaanyizibwa ku byobulamu mu ssaza ly'e Masaka Reverend Father Emmanuel Katabaze ategeezezza nti kibadde kizibu eddwaliro lino okwetuusaako ambulance ey'omulembe naddala mu kaseera kano nga liri mu katuubagiro k'ebyensimbi. So if we get assistance like this, we are sure that we can actually continue delivering quality services. At one time I looked at the income and expenditure of Kitoko Hospital
I discovered that the money from the patients can only meet employment costs. Dr. Stuart Musisi atwala ebyobulamu e Masaka annyonnyodde nti kino ekituukiddwako kikulu naddala kati nga minisitule yakamala okutongoza enteekateeka ey'okwongera amaanyi mu kukwasaganya obubenje. A whole department for emergency medical services. It is a baby. It has just started, and therefore this is a part of the very many requirements that we need as a country to form the department, to contribute to the emergency medical services. Ambassador wa Japan mu Uganda Kazuwaki Kameda abuulidde abatuuze ensonga lwaki Japan esazeewo okudduukirira eddwaliro ly'ekitovu. So sometimes you have to wait for the ambulance to come back from other operation. At other times you have to hire private taxis, pickup trucks, or maybe calling police. But those vehicles are without any first aid kit. So I sincerely hope, so this ambulance now you are watching will improve these situations and save more vulnerable lives in Masaka district. Ono ayongeddeko nti gavumenti ya Japan yakugenda mu maaso n'okukwasizaako gavumenti mu byobulamu ebyenjigiriza ssaako n'ebirala eby'okutumbula embeera z'abantu. Mu kwogera kwe omusumba Yohana Batista Ggwa asiimye obuyambi buno era nti bujjidde mu kiseera ng'eddwaliro liri mu bwetaavu bwa ambulensi naddala okutwala abalwadde abali mu mbeera embi e Kampala okufuna obujjanjabi. Weziri kutambuza abalwadde tubadde n'ekizibu kinene nnyo tetuba nno twebaza Abajapani abatusobozesezza okufuna ambulensi eno ate ekyenjawulo ekiri ku ambulensi eno tetwala butwazi mulwadde erina buli kyonna ekyetaagisa okulabirira omulwadde ng'atambuzibwa erimu okisigeni eba afunye obuzibu bwonna eddagala mweriri. Ono wabula yeekokkodde abalwadde abeeyambisa akakisa k'okumanya nti eddwaliro ly'abaminsani olwo bwe bamala okufuna obujjanjabi ne badduka nga tebasasudde ekitadde eddwaliro mu katuubagiro k'ebyensimbi. Eddakiika ziri 4 mu mwezeganye essaawa 3 tugenda maaso n'Amasukkulumu mu kitundu kyakusatu kitandise naga musajja Katonda gwe yamma okwogera namu amagezi ag'okuvuga emmotoka asimatukidde wampya walemekera okubuuka akabenje k'emmotoka kabadde kagenda omusaanyaawo emmotoka ne badde etisse musenyu emutomeredde wali Nakirebe. Kasiru ono nno omusajja wattu avuga kabangali namba UAG 274Y abadde etisse ebyamaguzi kutwala mu katale atumeraganye ne loole etisse omusenyu UBE 563 ara era nga Kasiru ne gwabadde naye mu mmotoka bawonedde watono okufiira mu kabenje ka. Poliisi newankubadde yanguye mu kifo kino okutaasa ku mugoddeko gw'emmotoka y'omugoba wa loole Isuzu kizuuliddwa nga bwabulidde mu bantu so nga Kasiru ayambadde ebiddugavu agezezzaako okunnyonnyola kyokka ng'abantu batono abakakasa byayogera olw'okuzibuwalira mu kunnyonnyola obubonero bw'abadde akozesa. Nange mbawali ndaba emmotoka ekuba ekiko mbadde manye kulabanga tewali kuleerera kubanga mugambye tuweka nyini mbadde mukutu wakati nateekako indikeeta efowadi ngereese nnyo batekyasiba tewafowadi kabazeemu akakyali omuntu bwakulaga nti adde muwakirifunze kuba obamanyako naye ekyakoze alemezzaako kyekabanayanga kuyisa abantu bangamba twekalakaasi naye baga temwekalakaasi nenteekayo empapula naye baganya tuwampusi niye abantu babatomera buli lunaku tewayisa myezi 2 nga tebatomedde muntu wa bwatyo munnaffe ng'agezaako okunnyonnyola n'olulimi olw'obubonero ebibaddewo
Abannayuganda bakubiriziddwa okuvayo okuddukirira abantu abawangala n'akawuka ka mukenenya kubanga kino ekirwadde kikyasimbye amakanda ku lukalu lwa Africa. Bino byogeddwa ssentebe wa private sector mu nkola eya $1 HIV initiative Vinandi Natulya mu ntujjo gye bategese wabula ng'ebadde yakusonderako nsimbi za kuddukirira abantu nga bano. Moses Nsubuga amanyiddwa nga Supercharger musajja mufumbo nga kati awangadde n'akawuka ka mukenenya emyaka 25. Wabula ono agamba nti embeera gy'ayitamu si nnyangu newankubadde nga mu ndabika alabika bulungi. Wabula nga akubiriza abantu abatafunanga kawuka kano okwekuuma. Each line omuntu agimala ng'agimize bulungi agimalako emyaka 25 ba 3. Kiba kitegeeza bw'ofeiringa esooka ng'ogimazeko emyaka 5 ne bakuteeka ku yokubiri naye n'ogimalako 5 oba osigazaayo emu tuli ffenna so nga ate buli line oyinza ogimalako emyaka 3 oba 25. So buli lw'ofeiringa otta emikisa gye gyaki egy'okuwangaala. Subuga agamba nti newankubadde eddagala libadde lirwaniddwako bwakyaliyo ebyetaagisa okukolako ku bulwadde gamba ng'abamu abatalina na kyakulya ate ng'eddagala lyetaagisa okulya ennyo. You must take it with food. Eddagala lyange nze ly'emmira. Tolimira nga tolidde emmere. Koogeza n'olimira nga tolidde emmere osobola okufuluma ebyenda. Naye tulina Bannayuganda ng'akugamba ate nze ndimira emirundi ebiri, that means ndimira ku kyamisana ne ku kyeggulo. Tulina Bannayuganda akugamba mmaze ennaku 3 nga sikola ki nga sirya mmere sigirina. Kumpi abantu akakadde kamu n'emitwalo 3 mu Uganda bawangala n'akawuka akaleeta mukenenya, ekitegeeza nti omulimu gukyali gw'amaanyi okutuula akawuka kano ku nfeete. Kino kitegeeza nti obukadde obusoba mu 3 bwe bwetaagisa buli mwezi okusobola okugulangamu eddagala. Gye buvuddeko ebitongole ebigabi by'obuyambi okuva mu mawanga agatali gamu byali bikola kinene mu kugaba ensimbi ez'okugulangamu eddagala lino, wabula buli lukya byongera kukendeera ate nga obulwadde bukyaliwo. Gavumenti ya Uganda ewaayo obukadde 2 nga kyetaagisa ensimbi ez'okwongerezaako okusobola okutuuka ku muwendo ogwetaagisa. Kati bwe tunaaba tufunye ensimbi zino tugenda kuyita abasobola okukola abalina obumanyirivu okukola emirimu egiri mu kulwanyisa akawuka siriimu basabe sente okusinziira ku bumanyirivu, okusinziira ku bye bakola obulungi, such that bwe tuba tufunye tutunulire empapula ze bakozesa osaba tulabe oba beesimbu beesigwa. Mu mbeera nannyini mufu yakwata awawunya, ekitongole kya private sector kyajjawo enkola ya $1 HIV initiative nga buli Munnayuganda singa asobola okuwaayo $1 olugendo lw'okulwanyisa akawuka kano bandirusenvulako. Tugenda kati okuva buli district ku district nga tufuna ba coordinators nga tuva ne district launches okubuulira Munnayuganda n'asembayo wansi nti obulwadde bukyaliwo ate twetaaga esiringi 4,000 buli muntu. George Tamale nga mukunzi mu nkola eno agamba nti otalo si baakulukomya wabula baakulwongerayo nga bakka wansi mu bantu ba bulijjo okusobola okukuŋŋaanya omutemu ogwetaagisa. Ku mukolo guno kubaddeko n'abantu abalwanye obuteddiza okulaba ng'ekirwadde kino kituulibwa ku nfeete, nga ku wano kubaddeko ne Ssenkulu wa Delta TV Abe Mukiibi, wabula nga tabaddeewo kukwasibwa kirabo kye olw'ensonga nti akyali mu lugendo olutukuvu olw'Emekka. Okusinziira ku bakugu mu kitongole kino mu Uganda, abantu 6 bafuna akawuka ka mukenenya buli ssaawa, wabula nga singa omutemwa gwa ssente zino zifunibwa kisuubirwa nti mu mwaka 2040 akawuka kandibanga kafumwa bufumwa. Amasukkulumu okuva mu nsiika eby'obusuubuzi, abasuubuzi abettanira ogw'okusuubula ebibala ebiriibwa n'abo abirima basabye gavumenti eyambe ebijjeko emisolo egibagibwako kubanga nabo oluusi bibasala naddala nga bagula ensigo zaabyo ssaako eddagala libifuuyira. Bitutegeezeddwa ssentebe w'abasuubuzi ba watermelon mu katale k'Nakasero Nyanzi Ignatius bwe tubadde tuwayaamu naye okumanya ku bbeeyi yaazo nga bweyimiridde mu kaseera kano. Watermelon kye kimu ku bibala abantu bye bettanidde ennyo ensangi zino olw'obuwoomi n'emigaso emingi egirimu. Watermelon zino okusinziira ku bazitunda zirimu ebika ebisoba mu 8 era zaawukana ne mu kuwooma.
Ensangi zino watermelon emanyiddwa nga eya zebra gy'olaba mu kifaananyi kino yatunzi nnyo okusinga ku ndala wadde nga okusinziira ku bazitunda n'abazisuubuza nga ssentebe waazo mu katale e Nakasero Nyanzi Ignatius atwawuliddewo ekira ku ginnaayo obuwoomi olw'obumanyirivu bwazirinako. Meloni ebika byonna kati bw'olaba zino zebra abantu abamu bagamba nti zisinga okuwooma naye ekyo kiva mu ki mu nnima muntu engeri gye yazirimamu nakufuuyira. Omuntu bw'aba yazirima bulungi oli green gwe bayita abamu bamuyita green abamu bamuyita black yasinga okuwooma. Zino zettaniddwa nnyo okusingira ddala zi wooteeri wano mu ggwanga nga bo abantu ba bulijjo ssekinnoomu bazigula kitono. Wetwogerera zigula wakati w'olukumi n'5000 mu kaseera kano wabula ng'ebbeeyi egenda ekyuka okusinziira ku sizoni nga Nyanzi bw'annyonnyola. Otuuka ku musiri ng'omusiri gwe wali osuubula akakadde oli akugamba miliyoni 3 nga tolina okusuubula. Kati ate mu kiddibo otuuka ng'omusiri ogugula miliyoni 1 nga n'olwekyo kikwetaagisa okuba nti nno meloni omutunda oluusi nga ne sayizi eno ogitunda singa 13,000. Abatunda watermelon zino era nga n'okuzirima bazirima balina okusoomoozebwa kwe basanga naddala mu bitundu gye bazijja. Kubanga nze kati ate nze manyi sisitimu yaffe yawa sisitimu y'ebyemisolo sigikola ki naye gwe ogenda okubuuza n'ogamba lwaki mutuseera nti tubaseererwa okusinzira ABCD. Bwe batyo basabye gavumenti okubalowoozaako waakiri ebirime nga bino eby'ebibala biggibweko omusolo. Kubanga ensigo za watermelon zino baziseera waliwo emikebe gw'ogenda n'otuukamu omukebe nga gusiga eka 2 oba eka 4 nga guli ku 800 n'eddagala eryo yennyini baliseera. Watermelon eziyingizibwa wano mu Kampala okusinziira ku basuubuzi baazo ziva nnyo mu bitundu by'e Masaka nga kw'otadde n'eby'e Busoga. Tujja kwongera okutuusaako ebirala ebikwata ku watermelon zino nga tubikujjira mu bazirima abazitunda n'abazisuubuza. Kalungi Betty, Gerard Mutumba, Delta TV, Amasukkulumu. Byamizannyo mu Masukkulumu ttiimu y'abakyala abatanira omuzannyo gwa handball bamalirivu okugwisa obwenyine ttiimu endala bwe banaba babika mu mpaka za All Africa Games ez'okuyindirira mu Morocco zitandika ku weekend eno. Bano enkambi bagikuba Nakirebe mu kifo ekyamanyibwa ekyazimbibwa okuzanyiramu omuzannyo gwa baseball ng'enjawulo eriwo batendekerwa mu kizimbe munda. Olw'okwagala obuwanguzi mu mpaka za All Africa Games ezinayindye Morocco, abatendeka ttiimu ya handball kati bagitendeka enfunda 3 olunaku omuli n'okuzanyira ku bitaala. Olwaleero abakazi abali mu ttiimu basangiddwa mu kizimbe kinene ekiri e Nakirebe ku kitebe ky'abamuzannyo gwa baseball gye baateeka enkambi nga beeteekera empaka zino. Bano babangulwa omutendesi Jimmy Olutini ategeezezza nti babadde balina okutendekebwa enfunda 3 olunaku omuli n'okuzanyira ku bitaala okwemanyiza embeera. Anyonyodde bwe bayimiridde mu nkambi. Abaana bakati bagenze bakola techniques ezirina okuzanyibwa mu handball era lwakuba bafunye surface nga nungi nga bakiririza okukola fence n'okuvaayo bulungi. Ekirala surface ng'eno lwakuba bwe tuzanye eyo Namboole ina hoteri hard nnyo kati osanga abazanyi abamu batya okugwa okufuna ki atangazza newankubadde abazanyi bamalirivu okuvuganya mpaka za All Africa Games bakyalimu ekizibu ky'oludda oluzibizi okulaba nga tebateebwa ggoolo. Wabula okuzanyira ku bitaala agamba nti kina kinene kikyusizza mu nzanya y'abazanyi be. Tugezezaako okuzanya ekiro bwe tusobola okuzanyira mu floodlights ezo. Kyanjawulo nnyo Namboole mbu otuuka ekiseera nga game egenda kugenda mu maaso paka sawa ng'emu naye nga tosobodde okukola ki okumaliriza game. Naye waneeno bw'ozanya ku budde obwo kyekimu kye tugenda okusanga wali eri mu games ezimu ziyinza okweyongera paka kiro naye ng'abaana basobola okuzanya ate ne bazanya bulungi. Ku ngeri gye bakwatamu omupiira Olutini agamba akakodyo ka gamu kabayambye nnyo okwongera ku mutindo. Abaana basobodde okukozesa ekintu kye bayita gamu bagiyita ball support mu kukakinga omupiira
kati okukozesa gaamu oyo abayamba nnyo nti basobola okutta omupiira kwik ate tebakisuula. So nsuubira bwe tugenda eyo e Morocco abaana bajja kuba bulungi nnyo. Abazannyi bano okubateeka ennakirebe abaddukanya omuzannyo gwa handiball mu ggwanga balina ekigendo ekyokulaba nga babeera ku muzannyo gwokka. Guno mulundi ogusoose okuwona okutendekebwa ennamboole abazannyi gye babadde bafunira obuvune olw'ekisaawe kubatendekerwa ekirina kolas. Eno y'emu ku ttiimu ezisuubira okusitula wiiki eno genda e Rabat ewali empaka za Africa ng'emizannyo emirala mulimu ebikonde okudduka obugaali okusitula obuzito era ng'olunaku lw'enkya bwe bakwasibwa bendera y'eggwanga. James Manja, Leta TV, Amasukkulumu. Ate akakiiko akaddukanya empaka z'ebikonde mu ggwanga eddala eby'ebika bakalambudde ekisaawe kya Masaka Recreation Ground okuwagenda okubeera empaka ez'akamalirizo era nga abakungu ne bannyonnyola bannamawulire biki bye bazudde. Enteekateeka zino ziyingire mu ssagale lino ery'Ebuddu. Mwebale nnyo ebika okuba nti bigenda kumalira wano empaka zaabyo. Okuva n'essaawa ya leero olw'obugambidde ssebo bw'oleetedde ebbaluwa eno weba oleetedde ebbaluwa eno obubaka buvudde embuga butuukidde tugenda okutandika okukubiriza abantu ba Buganda kubanga ebika si by'Ebuddu, ebika bya Buganda, ebika bya Uganda kubanga n'eggulu wali ab'effumbi. N'olw'ensonga eyo tukubiriza abantu bonna Ssaabasajja yalaba abantu bajje tuvumirize empologoma etegere nti eri Buddu mumanye ekikwatagana ku Buddu tetukisaagiramu olw'okusiima obwakabaka bwa Buganda buwandiikidde pookino nga mutegeeza enteekateeka za Kabaka. Kati nno mu nteekateeka zino tugenda kumalira wano ku kisaawe kino emipiira gy'ebika bya Buganda. Kisaawe tukirambudde ekisaawe kirungi. Twagala okwebaza abantu ba Bannabuddu batukulembeza pookino olw'okuba nga banyigidde butereevu mu nteekateeka zaffe, benyigidde butereevu mu nteekateeka z'emipiira gy'ebika bya Buganda. Ono n'enkoowo kimanyi bulungi nti ebyuma biggwa byokya tebe bakutenda okusolobya toleka kitooke nga kiswadde. Amasukkulumu tugafundikiridde wano programu ya sajja omuziranti omutongole katongole yatongola abatongole yeddako tukwagaliza ekiro ekirungi omuteregga agundegunde.